Amyuka Katambala Haji Sulaiman Magalangono yakiikidde gavumenti ya Buganda ngali wamu ne musoke abavunaanyizibwa kukulambula amasomero. Basokedde ku ssomero lya primary kkulu mu Butambala era nga wano abayizi abasoba mu wana baweereddwa ebyokweyisa mu bigezo. Obwakabaka bwa Buganda bubaagaliza okubeera nga mukola bulungi mu bigezo byammwe. Tugezezzaako okubateekateeka. Oluvannyuma tulambuddeko ku ssomero ku bibiina bino. Abaana bwe bagenda okukolera ebibuuzo kyokka ng'embeera gye balimu yennyamiza. Ebibiina ebimu bisangiddwa nga birabika ng'ebimaze ebbanga nga temuli muyizi asomeramu era nga mulimu nku ezifumbisibwa n'entebe ezamenyekamenyeka. Ebibiina ebirala bisangiddwa ng'abayizi bye baafuula obuliri. Kyokka ng'era wakyafu ddala n'ebibiina ebirala omugenda okukolerwa ebigezo birimu ebituli. Akulira essomero lino Namakula Madina agambye nti baagezaako dda okuwandiikira bekikwatako mu disitulikiti kyokka ne batayambibwa. Mutufu tetubikozesa bikadde era abantu abaddusa mutawe twenyize wali mu kazimba kale kale wamanga kamukokka ng'ate abaana bangi n'olwekyo n'ensonga eyo tusaba naffe batuyambe wadde tuli bakadde naye n'omukadde ne bamuddaabiriza batule ku bizimba ebipya. Ayongerako nti beeraliikiriva olw'engeri abaana baabwe gye bagenda okukolamu ebibuuzo kubanga balina ekibiina kimu kyokka nakyo tekimala. Twenyize mbwenyize kati abaana bagala okwawulamu okusinziira buli omusomesa okusodo batukako buli omu waali naye tekisobola kubanga ebintu byaffe ebisinga obunyi byayonooneka. Amyuka Katambala Sulaiman Magala agambye nti babadde bagezaako okutegeeza abaana bano okukola obulungi ebibuuzo wabula naye n'alaga obweraliikirivu ku mbeera ebizimbe gye birimu. Byazimbwa mu 1903 na bwekityo bikooye byetaaga kuddaabiriza kibuyaga bwajja atwala bitwale kale mu mbeera efaanana bwetyo beetaaga obuyambi bw'abannabutambala bonna. Ye musoka abasabye okubeera abagumiikiriza kubanga ensonga zaabwe zikolwako. Obukulembeze bwe Butambala bubalowoozaako chairman abalowoozaako ne education department. Beeyongeddeyo ku ssomero lya Simba Church of Uganda nabo ne babawo ebikozesebwa wabula eno ebibiina ebimu bisangiddwa nga byagwadda ng'osobola okwewuunya abaana bwe bagenda okukolera ebibuuzo. Ekibiina ekimu kibadde bakigabanyaamu abaana bwe basomera ate nga wala bafumbirawo mmere kyokka nga n'abaana bwe bazannyira. Abakulira essomero lino babasabidde okubadduukirira okufuna ku bizimba abaana bwe bayinza okusomera. Okusoma obulungi tulina ebizibu ebiwerako naddala ekizimba ekyo kyemulaba tuba tufunye obuyambi bwonna obuyinza okutuyamba kubanga abaana b'eggwanga bayinza okufiira wano obudde bwonna. Ate ku ssomero lya Simba RC kumpi ekitundu ky'abayizi kirambe ekiweereddwa ebintu eby'okukola ebibuuzo kibadde kyekirina ngatto nga n'ebigere biddugala nnyo ekyewuunyisiza abakulu. Beeyongeddeyo mu masomero amalala era nga nago abayizi basangiddwa mu bibiina ebitafaananika n'abayizi nga balaga obutafiirwako wabula obwedda bwe batuuka nga babawa ebikozesebwa n'okubalombera dduwa. Amagwa yawo okumanya n'okumanya eri abayizi bano ab'essomero lino Simba awamu n'abayizi b'essomero. Abakungu bano basabye gavumenti n'abazadde abalina abaana mu masomero gano okudduukira embeera abayizi gye balimu. Obedi Lutale yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.